n'okutuusa olwaleero kikyewanisiza bannayuganda bangi emitima n'okusingira ddala ekibakwatako obutereevu eggulo bannamakolero beegattira mu kibiina kyabwe kya Uganda Manufacturers Association nabo emisolo gino baagiganye nga bagamba nti gisaana gigobwe nga bwe gyaleeteddwa kubanga ebbeeyi y'ebyamaguzi egenda kweyongera tino twakava mu COVID fenna fenna oba abasuubuzi oba aba manufacturers essente eziri mu nsawo zeesaze nnyo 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 kakati kwezo essente ate zeesaze ate bwe twongera okuba nti no tuseera ebintu byaffe kitegeeza nti na abantu bajja kugula ebintu bitono bannayuganda olwedde tuwa omusolo ku internet nga tuyita ku airtime gwe tusasula buli airtime gwe tugula kuliko omusolo kati bw'ogenda n'oyongeza ate omusolo omulala ngo guyisa ku data kitegeeza nti bannayuganda bugenda bawesa omusolo gumu mirundi ebiri okugeza bano baagala omusolo gwa motoka gw'20,000 ogwa buli mwaka gusibwe ku motoka zaabuyonjo zokka so nga n'emisolo egimu ng'ogw'ennyumba gisusse okunyigiriza abali bibuga so nga n'ebitundu ebirala ebyesudde ku bibuga obuweza bwa gavumenti bawufuna kyenkanyi webukeredde leero nga minisita w'ebyensi Matia Kasaija yefuludde ku musolo ogwa $5 ogwabadde gusiddwa ku basuubuzi b'engoye eza jjoola ng'agamba nti tebaakoze kunoonyereza kumala tukikoze nsonga bbiri ensonga esooka twaki basuulako ate nga ebintu byabwe byali bikyali ebweru nga gundi korona ng'etuuka so tebaasobola kupulaninga omusolo ekyokubiri odoole oyo balina abantu bangi bwe bakozesa wala abatunga bakola batya olw'ensonga ezebbiri tulina kye twakyusizzaamu ku lukomo lw'essimu Kasaija ategeezezza nga bannayuganda basuzza okwemulugunya ku misolo gino emijja kyokka nnaku gavumenti erina weegenda kujja nsimbi zinagitambuza okujjako mu misolo kati n'azijjawa teyayagala musolo naye teebuukaana okusasula omusolo ekitegeeza gavumenti kati newole buli katundu newole okukolera okubakolera byemwagala mwagalanga lyamwendi mawoje ginge so abo abayomba nabagamba muleme kuyomba bwabanga mulyawo ensonga yamaanyi ddala tugiwuliriza naye kyogamba nti butwogera musolo kati nze nkole ntya bannabyabufuzi betwogeddemu batutegeezezza yadde ng'omusolo guno gavumenti gweyagala okuleeta gwandinyigiriza abasuubuzi ne bannayuganda abasemberayo ddala wansi kyokka ekiseera kituuse enkola y'okusasula abamu emisolo ne balekebwa ebbali ekome buli omu asasule omusolo nga bw'anaabagerekeddwa n'okubakubiriza nti mu kifo ky'okujja ku musolo ku bantu abatono mukuŋŋaanye ku bonna buli divizoni ya Kampala ebeemu abawa mu musolo ogw'obupangisa naye nga fenna tuwa si kuba abamu bawa abamu tebawa n'ekyokusatu nti ne betuba tugiwadde nga sente ozifunye at least corruption obuli bw'enguzi bukoleki bukendeere abantu okuwulira sente zino bazibbye ziri bazibbye zino bazibbye bagwamu amaanyi omusolo oguva ku mmotoka ku mafuta ne boda boda mbinyonyodde bulungi tosobola bbaga nti ate watako emitwalo 2 gigenda okusasula layisinsi obwo bubbi n'ekisembayo teri abagaana kuwa musolo naye omusolo bwenguwa gukola ki